ebitunyigiriza bingi n'ebituluma bingi era ebyo ebituviriddeko n'abamu okufiirwa abantu baffe ng'ate abamu battibwa buttibwa. Mu mbeera eno osaana n'ofunayo akadde nga kano pulezidenti ke yafunye ne maama Babi osobole okubeera ng'oboolyawo weerabira ku nnaku kubanga tulina kulwanira wamu nga balwanyi. Adija. Lwaki lwatuma Adija? Lwakutuma tumanyi nti Adija obusiraamu butuyigiriza nti ye mukazi wa nabbi naye nabbi wadde abasiraamu bawasaaka nnya nabbi yalina aki emu eyo weyalina ya Adija mbu yalina omukazi omu yekka paka Adija we yafa. So kakati nange engeri gy'oli aki zange zonna zonna zirimu ggwe kati obeere nga gwa Adija nga nze swaibu kiba kiggwa. Adija yamala naye emyaka 25. Naye ggwe tugambe nti tongereko zero emu. Naye kibaye nti nabbi awasa abakazi abalaleera. Eyo paati eyo zesije njagala nzinjagala paati eno ya Adija obadde otya? Eri paati onagiteesaako. Kasita oyogera. Salamu alaikum. Wa alaikum salaam haji. Walwala wasiru wala baraka fikum baraka baraka la fikum. Abana bugwala masiru wala baraka la fikum. Saje yagamba bana balezi. Sachi usali gamba. Kakati nno nga tumaze okubeera nga tufuna kadde akalungi ne president waffe oluusi wadde bitunyiga bingi era ebyo ebituviddeko n'okufiirwa obulamu bwaffe obw'abantu baffe mikwano gyaffe n'abalala okubeera nga bavundira mu makomera okwavuwazibwa ogobwa ku bibanja n'ebiringa ebyo. Kaakati nno njagala owulire kaakati abantu basazeewo okubeera nga mukwano gwange basalawo busazi bannayuganda abo boolaba enkuyanja babadde ku mukolo ogwa Mwami Museveni ampuliriza mu bitundu ebyo eby'omu maserengeta. Kaakati bano bwe yatandise okwogera bangi batandise okubeera nga bava ku mukolo ne batambula ne bagenda nga ne sipiiki omukulu tanagituuka mu makati. Ensonga nti abantu bano bawulidde ng'omukulu byayogera tebiriimu nnyonnyonnyonyo obaoliawo kibakwatako ne bagamba nti okumalira wano obudde ng'omuntu yayavuwazibwa omugezi agenda neyonoonyeza ekikumi era bwe batyo omukolo ogwabaddeko Mwami Museveni baagumulekedde gwagenze okutuuka okubeera ng'amaliza sipiiki ng'abantu abasigaddewo obabalira ku ngalo. Kaakati nno waliwo amawulire agafulumye gano nga gakwata ku Jeno Muhoozi Kainerugaba kaakati ogenda kubeera nga obiwulira ebya pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo bye yayogera nti stupid like Museveni's son kaakati nabyo biranze wabula mu kulanda laba ate Jeno Muhoozi bw'akiguddeko era ono yagenda okufa nga munnange akinyumya. Wabula njagala omanyi omulongo waso omuluutansozi yatuwa ku mafuta era ennamba nga bw'ogiraba ku sikuliini ey'omulongo waso omuluutansozi tolonzalonzanga eyo okubanga ku nkube ng'olina ekizibu ekikusumbu ekya buli kala oba n'oteeka ku WhatsApp ku message WhatsApp message ku nnamba eyo byonna bijja kuggwa era vidiyo n'ogiwa ekigalo kubanga guno omukutu gwa muntu wawansi gwa nkyukakyuka nkugambye nti ebigambo bingi by'ogenda okuli onaku olwaleero mu katambi kano ke twolekedde ogenda kutya ensi nga mulimu n'ebyo by'ogenda okwewuunya. Abantu be Kabale Museveni abadde akyalina byeyogeza ng'abannyonnyola ku birungi by'akoledde eggwanga lino nga nabo bennyini tebabiraba ne batambula ne bamuviira ng'akyayogera. Ekyabaka wa Paliyamenti kyetubagamba nti abantu mulina kubagamba mazima ku bibi ebikoleddwa Museveni n'abantu be, ku bikyamu ebibakolebwa, ku bikyamu ebikoleddwa ku bantu okubafuula abaavu, kubanga mu nsi muno mukyalimu omuntu omukulu akyasobola okubuuza nti Kyagulanyi bw'anajja mu ntebe ye anaatuwa ekyokulya ateeka ekyokulya mu nsawo y'omuntu, ateeka sente mu nsawo zo, nga n'omuntu takimanyi nti omukulembeze yasalawo abantu bakulembera oba babeera baavu oba babeera bagagga. Bwe buba nga tukyalina abantu abatamanyi n'ebyo bintu ne muga temusobola kulaga bantu abalimi abava e Kabale nti obumonde bwammwe bwandibadde bugulwa sente bweziti niyo olw'okuba nti waliwo kino ne kino ensonga lwaki bugulwa bweziti. Nga tosobola kusomesa bantu ba mu Buganda nti emmwanyi zammwe zandibadde ziri bweziti na bweziti vanira yammwe yandibadde bwati then oba okyawagira Museveni. Gwe byogamba obalwanira obbayirawo simanyi nze ngenda babeererawo tolina gw'osobola kubeererawo ffe ffennyini abantu ffe tulina okukeera ku makya ne twecyanga ne tugamba ekimala kimala ffe ne tukulembera ne tujja omusajja mu buyinza so si ggwe oli omu okiikirira abantu emitwalo etaano lwaki egyo emitwalo etaano togimanyisa ggwe ekyo ky'omanyi mu kifo ky'obbagamba nti ogenda balwanirira.
katikuloza wacha abantu batusende bawuli yange ebozi bya Museveni batamya abe kabale bone batambula ne bamuvira bamuviride lwansonga bamulaba bulichajja bulikadde bya balimba ngenda kole ngudo ngenda kuleta amasanyalaze ne really nokuleta obulesa amasanyalaze ne kyalagisa okukubira ko campaign amasanyalaze abantu bayino okubana go bayino kubana amazama yonjo bayino okubana amasomera amalunji bayino okubana amalwali amalunji bwe baba tebabiri ne kitegezo mukulembeza abale meddwa tubikubira ko campaign kati abantu bya binebintu bayino okumanya then oluvanyuma nebechanga Museveni na agenda mwabaka parliament muri batono nyote mwisobola kujja ko Museveni wetaga population ya abantu obukadde 50 kubukadde 50 wetaga ko bukadde nga 30 negechanga Museveni nabanga atulabye konyi naye ti mwa abantu 5 bana mu musamba batawagira Museveni abali mu parliament timwe mugenda okulemesa byayagala biite kakati nno ensobo ekyusa amaaso nga nawo okyusa envubo bwe tuzenga tubagamba enkya neggulo nti abantu kakati basaze okubeera nga balaga solidarity kubanga obukoowu bususse bavudde mu kukigambo kuyitibwa kukoowa kakati ne basala okubeera nga balaga ebikolwa waliwo omusajja ono amanyiddwa nga Michael Mawanda omusajja ono yavuddeyo n'akuma omuliro ng'ono agamba mbwe bigambo president yakulenza eta mitembo bye yayogera ku Muhoozi oba bye yayogera ku mutabani wa Museveni wabula njagala okimanya nti mwami Kyagulanyi bwe yali ayogera mu speech ye teyagamba ko nti Muhoozi yagamba and stupid like Museveni's son kakati tumanyi Museveni ki kubanga Museveni mu nsi taliyo mu ba Museveni bangi nnyo atenga ba Museveni abo bazadde abaana kakati gwe bovaayo n'ogamba nti yayogera ku Muhoozi mutabani wa jeno Museveni obeera weerimbye yagamba nti Museveni's son kakati atende ba Museveni betumanyi gye bali abalala ba Museveni era nga balina abaana toyina garanti nti ono yali ayogera ku jeno Muhoozi Kainerugaba mutabani wa jeno Museveni kakati nno Michael Mawanda ono saba bimwe na mumanyi era nga ali mu kibiina kya pirawo ekya jeno Muhoozi ye saba kunzi omu kuba saba kunzi avuddeyo naga nti mwami Kyagulanyi bwatavaayo kwetonda bano bagenda kumuwalawala bamutwale mu mbuga z'amateeka ono nga yeerabidde nti yakamala n'okubeera ng'akwatibwa ku byekuusa okubba obumbi n'obumbi bwa bannayuganda obw'ensimbi ez'omiwa omusolo ono nga yaziwuutanya era ono ebigambo bingi bizenga byogerwa ku Baganda tavangayo kubaako kigambo nakimu kyayogera oba okubanga okugamba bakyogedde baveyo beetonde wadde Anita Mongo bwe yayogera ku Baganda nti bafuna numbers ono y'omu ku baasirikira ddala ne balagira ddala nti bakolera mwami Museveni kakati naavuddeyo ng'akuba entama ono ng'agamba mbu mwami Kyagulanyi ayina okwetonda wabula kakati ono era tebalina kyakkola bamutute ku lubaawo nga bulijjo abaana ne bamusomesa njagala nsooke kukatambi kano katono nnyo ng'ono bamutwala ku lubaawo oba oliawo omusajja mukulu naye ng'okusinziira ku byayogera yandibanga mukwano gwange mwami Kyagulanyi yabyogedde kankomaawo Saba kunzi wa Piero yu, Michael Mawanda. Yavude na ategeza nga wagendo kuba His Excellency Kyagulanyi mu mbuga z'amateeka singa n'abaganye okuvaayo okwetondera Muhoozi ku bigambo bye yayogedde nga ali soloti. Okujjako okweyambaza obukatone bubatuuka. Soko laba akatambi kano mbuliremu wa His Excellency Kyagulanyi wa mentioning erinnya lya Muhoozi. In Uganda, even if you are stupid as Museveni's son, okay, did I say that? Tuamusabye yetonde eri President wa Feneje no Muhoozi Kainerugaba. Twagala kikuwe neeta kikula nga yeekweka nga ffe bwe tubayise wano ne tubanyonnyola nga tonnaba kugamba Kyagulanyi abeeyo yeetondere Muhoozi mukama wa Muhoozi yavaayo n'akola tweeting eri against the constitution ng'agamba tewali civilian yenna agenda kukkirizibwa kwesimbawo ku kifo ky'obwapulezidenti nga tava mu magye oba mu poliisi tetukuwulirangako ng'otwala Muhoozi mu mbuga z'amateeka okulinnyirira ssemateeka w'eggwanga oba tetuwulirangako Muhoozi ng'avuddeyo okwetondera abaana Uganda ekyokubiri igwe wenyini bakwatanga okuba ssente y'omuwoomusolo biliyoni 16.4 tetukuwulirangako nga weetondera bannayuganda okubba ssente zaabwe oba tetuwulirangayo omuntu yenna akuvunaana okubba ssente y'omuwoomusolo soka otwale Muhoozi mu mbuga z'amateeka omuvunaana okulinnyira ssemateeka w'eggwanga naye weetwale mu mbuga z'amateeka nga weevunaana okubba ssente y'omuwoomusolo ekyokusatu oli mubaka wa palamenti era nga weeyita Muganda era nga weeyita Mawanda Speaker wa Parliament yavaayo n'akola statement ngeri against the Baganda. Tetukuwulirangako nga weegasse ku bantu abagamba mu Speaker wa Parliament yeetondera Abaganda. Yeetonda oba wamutwala mu mbuga z'amateeka. Museveni asiba avuma Abaganda mbu akukwasha all those Baganda zimanya ng'Omuganda ng'Omuganda. Nga tetukuwulirangako ng'ogamba mbu Museveni abeeyo yeetondera Abaganda oba mumutwale mu mbuga z'amateeka okulinnyirira Obuganda. Kati essaawa zino ovaayo tunyumiza nga wagenda otwala Kyagulanyi mu mbuga z'amateeka nga aganye okwetondera Muhoozi ne Museveni. Baketondera bameka be batidde abantu abo. Ekyogamba ekivumo kisinga okutta. Waba yamuvumye nnyo yamuvumye n'ampola singa yamuyise mutemu olumali tugambye eki kakati nno abaana nga bano abato
Bubata ndiko kubera nga basomesa basajja bano abakulu kikwewunyisa era mpuliriza kisobola okukwasa kutama noonyenya n'omutwe. Kakati no ono y'omu ku basajja ababbi fena be tumanyi nti babba ssente ne bawuutanya obuwumbi n'obuwumbi obwomi w'omusolo. Kakati yavaayo yayogera mu bantu nga talina credibility yadde n'akamu n'akatono kubanga ono kububbi kwatudde wabula bayo kenuzi okunyigiriza bannayuganda. Kakati no ebigambo bingi mwami Kyagulanyi byazzenga ayogera ngabuli abannayuganda kusaba benyini nyini abali mu government. Era kakati ebigambo nga bino mwami Kyagulanyi byavayo nakakasa nti mwami Museveni akozesa parliament nga stepping stone okutuuka ku kigendererwa kye kyayagala. Eno parliament ono yakakasa n'agamba nti kijja kuba kuwonga nnyo okubaako kyeremesa nga mwami Museveni akisazeewo. Kakati no waliwo omusajja naye avuddeyo n'alumiriza ebigambo bya president Kyagulanyi Ssentamu Mitembo n'agamba nti Museveni bw'aba alina ky'ayagala banaayita bayite nga bw'onooyita obwana bwa ssomero, obwana buli obwa nasale, obwana buli obuto obuto ddala ddala n'obugamba nti njagala kino na kino na kino na kino. Kakati obwana obwo tebuyinza kugaana bukkiriza bukkiriza. Kati omusajja ono agamba nti ne bino bino byayisizaawo ebyemmwanyi byonna mwami Museveni yabyadde abyagala, bonna bonna parliament ne bwe yandibadde nga tebyagala babadde balina okubiyisa kifuba kasitaba nga mwami Museveni yasazeewo nti mbyagala. Kati njagala oluli ebigambo by'omusajja ono osobole okubeera ng'okuba tooki ne ku parliament yaffe ombuulire omusajja yandibanga mutuufu oba omusajja alimba ebigambo byayogera bibye nga ye ndowooza ye naye sige mazima matuufu agali ku ground naye nga tewerabira nti omulongo waso omuluuta nsozi kafulu mu mbeera ekalubyengeezi toye ennamba eyo togyerabiranga. Ate era ne video eno sooka ogiwe ekigalo omanye nti omukutu gwa muntu wa wansi gwankyukakyuka. President Museveni n'asalawo nti etteeka lino bbi enkya palamenti yennyini eyo nga bw'obalaba abasajja n'abakyala abakulu baddamu ne bagamba ekituufu balinga baana bato n'omwana omutaba singa. So kyekizibu kye tulina nti president bw'abanga asazeewo ekintu tojja kuleeta palamenti yeeyo. President kati enkeera n'asalawo nti etteeka lino bbi abo bamemba ba palamenti bonna bwe mulaba bansonyiwe simanyina kigambo kye nsobola bayita baddamu muntu omu yasalawo babasalirawo busalisi ebitongole byaffe bino bwe tuyina palamenti judiciary biyina obuyinza mu biwandiiko bayina obuyinza naye ng'obuyinza buyina omuntu ogwo omu bw'abanga asazeewo nti kino kibeere bwe kiti bwekityo bwe kibeera. So ebyabaddewo byonna si speaker wa parliament nti yabadde asazeewo ate bwe yeebuuza bw'aba takikoze naye weesanga ng'agivuddemu entebe eyo. Mu Uganda amasika esiga eddamuzi esiga parliamenti ne executive waliwo abikulira ali omu ate nga buli kimu kyandibadde nga kiina akikulira nga bw'ogalaba amasiga asatu ako waliwo agakulira omu eyandibadde tagakulira era oyo ye president. Naye kati ekikikulaga ki nti etteeka bali tutaddeko buteesi omulimi bamutaddeko etteeka kubanga tewali lwaki mulimi abeera awo nti ate alina okugenda wa kaawo oba ewaani ye registering obudde sibulina. Nalimye njagala sente simple, nalimye mwanyi njagala sente zange ntunde nga tewali muntu agenda kungamba kiki bw'oba oyagala jangu. Kakati nno ebyo byonna omaze okubeera nga obiwulira abasajja bano n'abakazi abali mu parliament bangi nnyo obaoliawo nga bakolera ku interest eza mwami Museveni so si ku lulwo gwe yabasindika era tebakolera gwe. Kakati nno abasajja nga baakavaayo ne babeera nga bawaana jeno Muhoozi Kainerugaba mbunga bw'asobola okubeera ng'atwala eggwanga maaso kakati labayo omusajja wa NRM ono yavuddeyo naga nti omusajja talina waaka yadde n'akamu n'akatono. Muhoozi Kainerugaba oyo mufu nnyo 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 mu bantu abafu ono simulabanga era abalowooza nti omusajja ono asobola okubeera pulezidenti w'eggwanga Uganda
mukose kose mugalumonde ono mbantu ababibe nalabye ya kyasinze yo sirabanga ko muntu mubi ayadageza ko kwefananyiriza ya dokwesembereza omusajja ono jero muhozi kaino gaba ebigambo bino byogeddwa mubaka nga wa NRM awedde lukulwe eranga bano bebamu kubatula mu nkiiko zaabwe ababali mu bukulembeze obwegwanga Uganda kitegeeza nti omuntu ngono bwavayo nayogera ebigambo nga bino ne president kyakulanza ta mitembo navyo naga nti stupid alike Museveni zisani sigamye nti nategeeza jeno Museveni byandibanga ebintu bino biyinza okwagala okubeera nga bikwatagana biyinza okwagala okubeera nga bifaanagana njagala nnyo ulize ombako ono owa NRM ku bigambo bye kubanga ono aludde mu parliament ate y'omu kubazenga bakuba tooki wabula bingi ebigenze maaso mu parliament y'eggwanga Uganda ng'omusajja ono wadde wa NRM azaabisimbire kuli era nga mbatabiwakanya ono yabeera ku mwanjo mwebyo ebirumya bannayuganda n'okubeera nga banyigirizibwa kakati nno omusajja avudde naga nti omusajja gwe mulowooza nti asobola okudya ekitabo mu bigere omusajja talina waaka omusajja mpale enywera miguwa omusajja aliawo alinga mpale z'abaseveni mpanvu si mpanvu aliawo abuzaabuza era bamutaddeko omulaka abamwinamu essuubi ebyo mbiveeko bikafuwe omusajja mufu kati njagala nnyo owulire ebigambo by'omusajja ono obyerabireko okakase nti bwe tuba tubagamba ebigambo wano n'abasajja babeera eri nga batudde n'abantu bano bamanya nti abantu bano wadde bakulembeze oba ono mutano wa mukulembeze tubafunako ssente naye waakawambwa Mike Kakembo wa Noop nga yakavayo okuwana jeno Muhoozi nti musajja mugezi kati ate omubaka wuuno gwe bayita Barnabas Tinker Shimire munnakibiina ekya NRM mu NRM baali bamuyita Rebo kati gano nkuwagaba Rebo Rebo wa Noop owulidde awanye jeno Muhoozi kati Rebo mu NRM gwe bayita Barnabas Tinker Shimire afuddeyo n'agamba nti bye muwana jeno Muhoozi temuli agame in fact yabadde mugezi n'abivanamu ebyokwesimbawo yabadde mugezi katonda amwogereddeko katonda amwogereddeko n'abivaamu kuba nti tasobola era talisobola okusinziira ku ono Tinkashimire agamba nti okumanya jeno Muhoozi kaine Rugaba tasobola era talina kyasobola mu byabufuzi era nti talina yadde bavubuka na bamuwagira tewali kulimba bulimbi agambye ne bw'otegeka akalulu mu poliisi n'amagye takawangula Tinkashimire jukira nti jeno Muhoozi emu ku tweets yagambye nti teri civilian agenda kuddamu kufuga wano okujjako agenda okuddamu kufuga wano era kuba wa majoba wa poliisi kati Tinkashimire agamba jeno Muhoozi ne bw'otegeka akalulu nga bamagye bokka be bagenda okulonda n'abasirikale ba poliisi era takawangula kakati oba tiyetubulidde akategeke naani jeno Muhoozi akalulu mu poliisi n'amagye akategeke naani kubanga nooze no neebeera nsonga nkulu avuganyaani nga bapoliisi n'abamagye bokka be balonda jeno Muhoozi versus ani akawangula kale katuteekewo kyagulanyi singa wabeerawo akalulu mu magye akategekeddwa nga magye na poliisi be balonda bokka yono Tinkashimire agamba nti era takawangula yeti yataddewo kyagulanyi kati nze ntaddewo kyagulanyi just in case ngeri gyali nti munnayuganda ate naye era ntebe ajagala ne bagamba nti amagye ge gagenda okulonda ne poliisi jeno Muhoozi versus kyagulanyi mu magye ani awangula era mu ansa tetugenda kujifuna kubanga tekagenda kubeerawo singamba dende n'emikwano gyange abasirikale ne mumbuulira nga mmwe bwabayo omusirikale ayina enamba yange ntera ku meseji ombuulire gwolonda ani bwaba jeno Muhoozi oba jeno obani kyagulanyi nga bayesimbye babiri amagye ne poliisi mulondaani naye ng'okusinziira ku Tinkashimire agamba nti ono yabadde mugezi n'abivaamu kubanga newe yeesimbawo ng'ali nga poliisi n'amagye byokka byebironda tasobola yadde
okukawangula. Kakati nno, ebyungo mazoku bera ngo bitegeera, era ngo biulira, waliwo lutalo vawo mpitewo, olwa mazeddo kubera nga lubalukawo. Olutalo luno, lubalusewo mu kibuga Kampala. Kakati nno, njagala nnyo ojjukire nti omuloodi amanyiddwa nga Erias Lukwago, ono yabadde mmeeya wa kibuga Kampala okumala ebbanga n'ebbanga emyaka n'ebisibo egiwerako. Kakati nnoono essaawa yandibanga etuuse omusajja okubeera nga bamusiguukulula. Amawulire galaga nti abeeyagwanyiza ekifo kino bayitirivu nnyo, naye nga ne ku bano kuliko n'omu kusajja amanyiddwa nga Fred Chairman Nyanzi, ono nga chairman wa Kunga mu ggwanga Uganda owa NUP. Era nga bantu bagamba nti omusajja ono mbu teyandi yeesimbyewo wabula yandisigadde akuyega bantu n'okubeera ng'anoonyeza pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Mitembo akalulu n'atadde ate mu kunoonya obululu bwe ate nga ye chairman wa Kunga mu Uganda. Kakati nno Ali Haji Mulyannyama wawali Makindye naye olwokaano yamaze dda okubeera ng'alwesogga n'okubeera ng'aluyingira olw'okubeera ng'avuganya ku ntebe ya mmeeya ey'ekibuga Kampala. Jjukira n'omugenzi Sobbi nga tannafa yali amaze okubeera ng'agolola amasuuti ge n'agamba nti nange olw'okaano ngenda kuluyingira nsobole okubeera nga ndivuula omusajja ono amanyiddwa nga Ali Haji Erias Lukwago n'okumusiguukulula ku bbanga ly'amaze wano ku City Hall. Kakati nno Bwina amaze okubeera ng'afuluma era ng'ayiika ddala ng'amazzi, naye ng'abantu abasinga bagamba nti Mwami Nyanzi teyandi yeesimbyewo wadde ng'ate ono bwe tukuba ttooki ne tutunula ne tulaba gye bigenda mu maaso tulaga nti oba kiraga nti omusajja ono mu bantu bagenda okwesimbawo nga bava mu kkaadi ya NUP ono y'abasinga enkizo, kubanga ono y'omu ne kakiiko kennyini akasalawo ani akwata kkaadi ya kino ekifo, ani akwata kkaadi ya kiri ekifo. Kaakati bw'asalawo n'agenda ng'era kwesimbawo ku bwammeeya yandibanga omusajja asazeewo okubeera ng'ayingirawo era ng'essaawa yino bano balukwago twandibanga tubalabyeko nnyo. Naddala ekyokubi twamadde okubeera nga tubazuula nti zino zonna zonna nsolima bano bonna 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 bakulira Mwami Museveni. Kakati nno bino byonna bw'ojja obigattagatta yandibanga omusajja essaawa yonna abalivula. Bwino ono njagala omuli omwetegereze okakase nti ebigambo si bitono, abasajja bali mu lutalo lwennyini. N'aba Nyanzi n'aba Mulyannyama oba n'abeera Kasirye Ssendagire, so fa bana be tulina mu reesi olunaku olwaleero be twagadde okutunuulira. Okusooka, mu kibiina ekya National Unity Platform tebannaba kukakasa ani gwe bagenda kuwa bendera abakwatire bendera, ani gwe bagenda kuwa mu NUP tekinnaba kulabika nti kikakasibwa, tekinnaba kakasibwa, naye ng'ebiriwo biraga nti bwekataalejerya kadi ekibiina kya NUP eyinza okugendewa ssabakunzi w'ekibiina Fred Nyanzi Ssentamu Chairman. Kakati Amuri Gavana ne gategeeza nti newankubadde nga ekibiina kya NUP kyali kirowooza okuleeta Sekuritale Jeno David Lewis Lubongoya, naye nti ebiriwo sofa ebiriwo biraganga Nyanzi olutalo luno bwayinza okulutuula ku nfeete olwa Lubongoya. Ekibiina ne kisalawo Lubongoya okusigala nga Sekuritale Jeno w'ekibiina. Twakubirya ku meeting ezeze zitula ku nsonga y'obwayodi mmeeya omwali n'okugamba ku Mwami Nyanzi okulekeraawo okulaga kwegenga bukyali ng'ekibiina tekinnasalawo, ekyo n'akigaana. Kakati ne kirabika nti olwo yalulinnya ku nfeete, naye ate era wakyaliwo olulala. Ali Kasirye Ng'anda Mulyannyama mmeeya w'e Makindye Mulesa akyalimu era nga naye yeetaga kkaadi y'ekibiina ekya National Unity Platform. Newankubadde nga ssabakunzi w'ekibiina Fred Nyanzi Ssentamu alabika ng'ayina upper head ku Mulyannyama olw'ensonga ze tugenda okuwa okufuna kaadi y'ekibiina. Kakati babanna bamaze okufuna kaadi y'ekibiina omu ku bo kitegeeza nti basobola okuttunkira sayidi eno mu kalulu akawamu. Kakati miizaano ekuteredde abantu bana ku bwa road mayor Ekamet Erias Lukwago, Fred Nyanzi Ssentamu NUP, Kasirye Ng'anda Ali Mulyannyama NUP, waluni gubaita Kasirye Ssendagire munakibiina kya NRM. Kati buli omu tugenda kubuulira ebimukwatako, amaanyi galiwa, obunafu bwe buliwa, nga twolekera akalulu 2026 wakati mugezaako okuzuula ani yaani. Katutandike ne Lukwago. Ono ye incumbent Lord Mayor Salongo Ali Haji Erias Lukwago. Wabaddewo engambo ezibadde zigamba nti ekibiina ekipya ekya People's Front for Freedom bwe kiyinza okuleeta okwesimba okuba pulezidenti 2026. Naye ensonda ezeesigika ziraga nti Lukwago
ngobana yesima ukuntebe bukulembeze bw'egwanga biri abiri mukaga taliko lukwago era ntingo jekecho munda mukibine kya PFF ekipya kibaka yanjula halo Uganda gaba muhamura byachanjula lukwago wachi aliyoko okwogerezeganya patron w'ekibiina kino olitandika Dr. Keza Besigye abagamba nti nuwankuba ddenga tulina ekibiina but still tubere mabega wakyagulanyi n'olwekyo ndi kisoboka bulungi nnyo aba PFF obutaleeta kandidati bonna ne babeere mabega wakyagulanyi 2026 kyokka okubeere mabega wakyagulanyi era tutegedde nti wajja kubaawo k'ebifo ekibiina kya NUP ekifiirwa mu bifo ebimu ku ebyo singa entesigenyo zinaaba ziwedde bulungi nnyo basimbe mabega wakyagulanyi nga tebazze mu kibiina kya NUP wabula nga bazze mu coalition ya kalulu singa kinaaba bwe kityo ekibiina kya PFF kyagala ebimu ku bifo kibisigaze nga NUP tesimbyewo muntu ebimu ku bifo byebaagala okusigaza kyekya Road Mayor Lukwago akomewo nga NUP temusimbyeko muntu kakati ekira semuju nga tewaliwo wa NUP amusimbyeko muntu singa coalition enaaba possible biri abiri mu mukaaga kakati ekyo nakyo kikyali awo naye okusinziira ku biriwo Lukwago akomewo ku ba Road Mayor bibi nebi mkwatako Elias Lukwago tewele bilanti ya wangula wa NUP mkuronda kwa nkumi bili makumi ya bili mugumu ya wangula wa NUP nengkuna nenywa echo chimu mbufunzo oizo gamanti ya wangula bendera bendera ya NUP mkampala bili ya bili mugumu umichara nabila na gaisi mpala ya jina bamu kumechigo nengkuna nenywa kati Lukwago gamanti ngereje naba wangulako niba naleta omuntu nchasobola ekyo kubiri kyekire kya coalition kyenkugamenti singa wabawo coalition biri abiri mu mukaga NUP eri mo likely okuleka Lukwago ngi bamusimbye ko muntu kitegeza nti abakoma wo awo ngali kawe wevu ekirala Lukwago ono akasera konaka amazenga meya bisanya kumpi bisatu abadde nyo ku side y'abantu abantu nibo bebera mu nsobi oba bagoba ku nguudo oba abantu bakoze eki Lukwago akulaga nti ali ku side y'abantu ne bwe kiba kimwetaagisa kukaaba wake lya kaaba naye nga tavudde mu muntu wa wansi ayina akalulu ke Lukwago nga ye mmeya mu Kampala omuntu wa wansi tasobya okitegedde kati awayina wa akalulu omuntu wa wansi ni bw'aba ayina ensobi ku Lukwago tasobya bwe kiba kyetaagisa Lukwago kaaba akaba amaze ne gamugwa mu kiwanga kati kitegeeza nti abantu awo nabo yabakwatira awo amanyoka abamu anti akalulu ekirala Lukwago ono ayina kye bayita kibuli factor ku kasozi ekibuli ewa mulangira takonkona y'omu ku basiraamu abakkiririzibwamu ennyo ewa mulangira takonkona ayina kibuli factor kitegeeza nti omulangira asobola okulagira mulonde Lukwago ekirala ayina enkolagana y'amaanyi emmengo enkolagana y'amaanyi emmengo era takonkona ewakatiki kakati nno ebyo byonna nabyo bigenda mu maaso omaze okubeera nga obitegeera nkugambye nti olutalo sinzigu olutalo kasiggu ate nga bano bokka betwakafunako nga abanene oba ababedi mubaagala okwesimbawo ku bwammeeya bw'ekibuga Kampala kati njagala okimanyi nti n'obwammeeya bw'ekibuga Kampala amaanyi mmeeya gaamugibwako dda kati nga gatwalibwa omukyala amanyiddwa nga abadde amanyiddwa nga Dorothy Kisaka eyagobwa ono eyaddira mu kigimo bigere omukyala eyali amanyiddwa nga Jennifer Musisi kaakati nno ono Dorothy Kisaka yagoba mwami Museveni naye nga bw'omanyi nze nkunnyonnyola nti bino byonna okubeerawo ogoba omukyala ono n'abantu abalala gwe tolowooza nti bino byonna bigwa bugwi n'agamba nti buli ky'olaba wano ekitambula bwe kityo mu gavumenti ya mwami Museveni bibeera mu pulaani bibeera ku lupapula bibeera biwandiike tolowooza nti bigwa bugwe nti gundi agobwe gundi amudire mbigere gundi asigalewo gundi agende bino byonna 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 bibeera mu pulaani kakati nno omubaka amanyiddwa nga Honorable Francis Butebizaake wa Metiana Municipality ono yakamala okubeera nga awutulwa agakonde munne owa mu paliamenti era nga omubaka ono wa FDC kakati nno ebigambo byongedde okubeera nga bimuddugalira ono nga yakava ku kitanda ensambya nga asimatuse engumi ezaali ziyikanga enkuba kakati nono labati bazemu nagwa mumbi
jukira nti omusajja ono waliwo function emu gye yabaddeko n'alabwako ng'agenda amansamansa ssente era nga ssente zino zeyabadde amansa bwabadde bw'etaano ng'agenda azigabira abantu kakati ensi ne yeebuuza lwaki omubaka ng'ono Honorable Francis Akebutebi ayagalwa abantu kumpi n'abantu abatali b'emitiyana nabo bamwagala kakati lwaki atandika okubeera ng'ajja agaba ssente ng'agabira abantu kakati nno wano wenyinyini ku nsonga eno bannayuganda tebamulinziza bwe batyo bamwambalidde era njaga tuzannya akatambi kano nga bw'okalaba nga tuli ffenna ogenda kakasa nti abasajja tebakyaliko nti ono gundi oba oli gundi kasita ogezaako okwemamaaza n'ova mu layini eya NUP entuufu gye tukuba mu ttooki nga tugira nti gundi akyaliko gundi akyaliko gundi akyaliko ono yavaako bw'oba nga ggwe omu ku batandisa okubeera ng'oserera abasajja bakubamu eggaali nga bakoze omusajja ono Francis Butebizaake soko biwuli obirabe journalist akantu ako kekasinze n'okunnuma kumpereza posta ng'eriko Zaake Kasuku Nerwasa waliwo eriko Nerwasa era nagamba Shamimaleti mama togenda ozanye Nerwasa Barini na balese Rwasa okitegeera nti Museveni walwanira alwanira wa ayagala kufuula bintu bino nomo ayagala kubifuula bya bufuzi ye Museveni kati omuntu yenna asobola omuzanyira paati y'okubifuula ebyobufuzi gwaleeta abadde ayitanga mu bayimbi naye nga twateekayo emmundu tukuba bukubi omuyimbi ajjayo omutwe gwe tukuba mwalaba bye twatuusa ku balutalo bye twatuusa ku balilipazo osegera kati gwate ayikoni y'enkyukakyuka Zaake omukulembeze w'abavubuka oba onfuna Zaake gwate gwapepeya n'abantu abo ekintu ekyo nze njogera ne Zaake nze namugamba nemugamba boy nze njakukuba siina kyentya woduwa okolera ebyo ebintu ebyo n'obiddamu yalowooza oba nsanga osegedde oli Grace Kakooza tumumanyidde ddala mu 2021 yavaayo n'agamba mulonde MP mulonde nze wali eri ku bwa pulezidenti muwe Museveni ne vidiyo gye ziri awo n'avaawo Grace Kakooza nadda omukulembeze waffe lwe yafuna obuzibu lwe baamukuba okugulu yateekayo vidiyo y'omukulembeze waffe n'ateekamu ne sawundi saalongo bakube ng'eri pulezidenti alaajana kugulu omukulu ye be yayise baliwa osegedde leka mbabuulireko ffe tulabira ku bikolwa abantu abamu we tutababwemukira tebajja kutereeza omuntu abeereyo ng'akimanyi nti mutufu wenkola ekintu kino waliyo abajja okunvunaana ffe bannayuganda nze siri mukulembeze yenna nkiikirira ssimu yange n'ebyo bye ndabye eri abakulembeze baabwe bange buli mukulembeze nja mukweshoninga ekyo pulezidenti yakitugamba mwabawolereza muwolereze sibalinaako ki saawa zino tuli mu ki tuli tugamba abantu nti ne mu palamenti eyo gye bali omusaala gwe bafuna munene ekyo kyekisooka ezo ssente ze bajjaeyo ez'omusaala twali wakanyiza na mpakanyi naye tetuziwakanyiza twalisuubidde nti akasente bwe kafunikayo eyo kale gw'ogamba oli revolutionalist tukusuubire mu kuyamba revolutioni so si kukwata ssente kuziwa balonzi tugoba abantu abagenda okuwa ssente abalonzi kubanga abalonzi baffe oba obakyamya kati olwatalina ssente ne waba mukulembeze mulungi taakulembere kubanga waliyo abagaba ssente ensi yaffe ekyamalwa ekyo oli ajja n'akwata abalonzi ye n'abaseekamu ssente bamulonde ne service delivery ne zibula n'alema kukola ki kuwa bantu service ye kubanga yakimanyi wajja tuuka mu kalulu kati bali eyo ba opportunists bonna banoonya kasente owulira yanoonya kasente akateeke wanaatuuka agula abalonzi tufuna ebirerya by'abakulembeze nga bakozesa eyo methodi kubanga yakimanyi tulina abakulembeze abalungi abataziina tajja zigaba taziina gwate obasiiga nti ayo eri Zaake fatu wagaate eno gweno ŋŋamba ki ompaaki kitegeeza oba oleetera banno mu ki obazza mu buzibu kuba ye tayina kati ye agenda kukola ki leka nkubuulireko nze saagalira ddala nakyogera dda omwaka mulamba emabega tetwagala bapolitician bagenda kuwa balonzi ssente twagala bapolitician abagenda oyimirira ku ki ku bigendererwa bya bannayuganda ku ebyo ebiruma bannayuganda so si bano mbukwatayo ebyo bye tugoba kubanga Museveni yaziyina okusinga kati kitegeeza gwe Zaake oba ozigaba bw'otyo
n'abakulembeza abalala aba NUP oja siga abantu dia gaza kazi gaba nafe kitegeza nafe baina tuwa kati wali wabakulembeza bali mu NUP abagenda okujja okwesimbawo ngabagale gwanga lyabwe ninga tebaina sente ubo batadde muchi matiga ubo batadde matiga kubanga fetuga amajambo zake nyine yakute sente na zigabira abalonzi yagambye njawa uli kababa we uli omu musibera ini abenu mugenderi abenu buto mugideri bichi bichi kati omukulembeza ata ina sente yake na kolati ate mwe musingo kubya ne zake mwabe fulati kubanga fetu nzija nengola video zange bili nempitawo aone ngene oba video oba live ochegera ne maro jikola ebi ensonga nenjivako na ye mwe abefula ndi muolereza abefula muve kuba politician echi soka kangubuli mweno revolution nite tuetaga politician inomu tuetaga revolutionalist nga asobolo kubeera mukulembeze asobolo kubeera MP nga revolutionalist si politician kanga kudiremu tulonda ba revolutionalist okubateeka mu bukulembeze nga tebalina mentality za ba politician. Politician iluno lutano taina ja lutwala. Politician eva bela nebirubirirwa. Either bayagala kasente, ngolesa kasente abayagala position. Ngolesa position ya baba na bidala. Oba mfuna kati tubagamba nti mukyusemu ate tubalabudde okumala ebbanga. Boba genda ne balowooza nti boba amaanyi nnyo tuzze tukyogera. Fe tuli bannayuganda katongole wali wakusasula. Wali wansasula. Bino njogera byabwerere ndi muna Uganda alumirirwe gwanga lyange ayagale gwanga lyango okuchuka naye politician nti naye omukulembeze yenna ofunye ne chance nti gwe revolution iyo wali wana milioni ano basa tumutane zingira muchi munsawo yo orede mu lutalo mukulwana which is okay naye tukusubira to kuteka mamanyi manji nyo nokusi kakati nno ebigambo nakugamba nti ojja biwulianga gwe kenjini nyeni eranga bobyota buliro kumukutugwo ogwo muntu wa wansi ogwenchuuka chuuka kati ebino binango bitadde ku mabbali fenya tuze tulaba abasajja naddala abo abalokole abalina amachachi agamanyi nga abantu bano banji babadde boogeza manyi nnyo banji bali anetachebo banji nga nebaze misango tewali abanyegako yadde okubasongamu olugalo yadde okubakwatako kakati no bwina amaze okubeera nga afuluma ku machachi gano na lwaki abantu bano baina amanyi manji okusinga abaisilamu okusinga abakatuliki abasevenesidi abadventi ku osabo abakristayo ngensi yebuuza lwaki abantu bano abalokole amanyi gano gabasuseeko obungi bagajjawa ani agabawa lwaki boogeza manyi buli chachi ne batuuka n'okubeera nga bakuba kampeyini buli lunaku nga kampeyini bazikubiramu M7 kakati nno ebyama byamazedde okubeera nga birinkinga era nga bifuluma byenjagala weewulirireko byenjagala olabe era akatambi kano ngenda kakulekeramu kubanga mukwano gwange ampuliriza oyina okukamanya nti okawulire era okwetegezebwa nnyo nga bw'okalaba Ssaabasajja Kabaka awangaale alamula Obuganda. Olwalira eddiini y'obulokole yankizo nnya okusinga ku ddiini endala kubanga etudde mu maama Janet Museveni bannanyini kuleeta ddiini eyo okuva mu Amerika okakasa nti ebulukira mu Uganda. Era omulokole w'amaanyi nnyo mu gavumenti ya Museveni okusinga ate ku bakabona abasigadde abamadiini. Others are irrelevant. Mpereza his ex and the president. Akujja kali eyo nga tamanyi kupima bimbeera mbeera. Naye ate ekyennyume kyakyo ne wankubadde nti ayinamu ku lirefu. Lirefu eyo ate eri mu bakulu so si bagoberezi ba bulokole. Oba ontegedde akantu ako. Abagoberezi bo bakaaba. Bakaaba ye tukabira wamu. Ababuleeta bo basanyuka. Naye ate abakabona abatwala nti this is a big pastor. Abate boba bawaguru nnyo kubasigadde mbakabona ba madini. Ensonga nti mama naba ani first lady ate dini yeyo. Oba nfuna bulungi nkufunye kale ate mba wansi mbuweereza mu ggwanga twasigalanga tuli equivalent naye kwabo abalina enkizo ate basigalanga bakabona mu ggwanga Uganda ogwo yita democracy sebo. Otunya demokrasi ya nomuteka ku dini. Yes. Abalokole abasumba. Bali waguru nyo. Era bwanebira kibaisa ne fatu wa wamu ategwa musambyo tayinza kuyisa.
Gomukatu chijota jia kuvayo ise. Omprotestant jota jia kuvayo kolechi. Omuseveni side na madini agasigalide. Nenga tewe unye madini kakamenya agali uga nasa angwa sato. Mundagano yore ndage tumanyama lambike. Bukurista yu protestant na busidamu. Mbulia. Lukumulus nana, anamu nana, lukumulu nana nsambu musambu, lukumulu nana nsambu mumuenda. Gemadini asatu. Agatu wa sikuwa mawuze chenda mwebili. Buganda ko agreement. Na ye, botu na demokrasi ya madini ago gazi gatambula. Gali muna gebi ana. Na abana. Mpulida. E wasnes ye jetia atawa.